But the Gadian Yamu open a year. Metiberanga, Chichalche Kakata. Womu to Okujok Wagrom to a favor to Adabama to the Mogram to be away, to Mogra Vichinemu Sokum Wagrom to Wawano. Mogra Bisambi Bitereka. Mumanya between the Akura. Nedin Yeria Funadala, Ajabaka said, why chi ye Bisambi? Mugana be Manina Mosanio. Wangarin Yero, Sibuli Muntunti Arena. Nayanga Tabu Mucha and the Sadzo Manan. Kakati. Ekyokubeera nti erya bisambi eryo yalirina. Erya bisambi bitereka. Mujje mutegeere ensonga lwaki. Kiki kyatereka. Era lwaki yalirina. Naawe omukyala aliyo nga wentaze okuba n'erinnya eryo. Tukugulira emiti egya gy'oyitamu. Gy'oyitamu. Funa erinnya eryo. Funa erinnya eryo. Ate malikasa ejja kwagala. Bantu bambuuza nnyo nti bisambi bitereka ki? Bannange munkwate empola. Nze ndi mukyala wa mbaga bbiri. Kuva omusajja najja n'akwesibamu n'akuba empeta. Bwe naagenda n'omumuza n'omala najja tazaalanga kolaga nti nze nkwagala mbaga ekyakusanga biki byabasanze sidogo mukisa bukisa sobasaba ne banyabo abali eyo mbasaba nga te mbakowoola ennaku z'omwezi nga mwenda Bambi muje muje mutuwagire muje muwagire bisambi bitereka kubanga batekedde ekintu ekirungi era nga mmanyi musanyusa ngabo watunda station the house girls which I ngene kino mujagana muje mulabe amawanu amawanu chigenda kubera kitya nimba saba muje bazanyi banje bagenda kubera mu nabayimbi abajja abat talanze bagenda okulaba bagenda okujobuzi abagenda okubera okubanga banula basinga bitaga bisambiti gana bamwagala mukwano gwabanji nga omutulaga emikwano nga omutulaga omukwano mugumulage naye mugumu kanyugireko muje mumwagire. This is not a political show. You're going to see the best stage for Bativari Theatre Wano. Ate ku sente entono nye mitwale ebiri, ordinary, emitwale itano, VIP. Chetulowooza nti kiri affordable to everyone. Kasente katono nyo kasoboka. So mbadde nsaba tumuwagire, bino ebintwaleke byetamwa. Omanyi ono ati bw'okola show y'esoose n'otafuna bantu ne batajja kuwagira. Bikutama n'owulira nga ati yakutama, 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 pozi. Yetusooka eno nga tuyita mu lugendo lwa art tukolera nnyo obwereere nga tebatuwa kasente akuwadde n'akuwoki ekyebiri okimanyi gitwakifunanga eri eri nga tutambudde lugendo so this time round naye yakoze alabe nga afunamu akasente ate akamutwala ku next level. Bindi byemisembu, wayo na gyempise,
era buli yali ankutte kuba nayinsa okumubaliza ddala tugagala ennyo webatira eddala temwankwata bubi ey'omuntu omulamu yakola bwaki alumu nenjiya ekirowoozo kino ekyomuzannyo era bwe nalowooza ku kintu ekyo n'olugero nga nali ndwina ate ng'olugero olwo ndwina lwe lumu ku bantu ebizibu ebisangibwa mu bantu bangi nempitira mu director olulimu saamukubira ssimu dakiika nabaako wemusisinkana nga mwetaaga nesooka mumutya ne nga nti namwita okujja okumukuwulirako najja ne mutetenkanya namutwalako outu bwe namutwalako outu naye nabanga ddala anywedde bulungi ne muyitiramu ekintu ekyo mugamba dde njagala kumbeerere n'olugero lwange oluyitibwa amawano nangamba ti lufaanana bitya ne ndimuyitiramu naga nti aka tugende tujja ku kikolo ne mpulira essanyu nga lingi nnyo ekitandika okukwatagana n'abantu abagenda okuzannya ate olutalo ne lusigala okusinkana mami kafe ami kathinga bwendo wozo musinkana nenga presidential advisor mu romantia atakola atya nesoka kya mkote gadwe mbikisi mbuganti nga kogera kone mami kathinga choba yagala munganga jenyi mbili kuu mwetaga nimuga mamu ngambile nga sija mugambile soka yo mzinange nja kusafuwaza nechilo wozo hako ni mbili kati mbili chikola atya era nenfuna engeri gye muyitamu katono nnyo ne mbanga amubuuzaako nekimubuulirako nekimubuulirako nalinda nga bikyanziramu nga kizito kubanga era ye olumubuulirawo nga gati zijja kwa sente bwe ziti naye olwakimubuulira nga nti Bisambi ogenda kukola kyo nga yaani nti nga yange yennyini nti nga gw'ogikoledde ddala nti ye nange nkuze nveeko nange ebyowaatiro bwe kiba kinyonyi anange neekutudde katulabe kye nnaakola amukase nanga ati ati nga lwaki nze ŋŋenda kukola nja kuyimbirako Bisambi ntandika ddine mugenda kulumezi tugenda ziraba nakukiririzaawo nanga ti tugenda kukola era nze wendi nja kuyimbirako lwaki Bisambi sikuyimbirako sikuulirako kintu kyonna kyonna nti bwali onjogeddeko bwatiki kankuyimbireko kubanga abakyala bambi oli waba asazeewo okukola ekintu aba akisazeewo ng'akisaliddewo ddala Bisambi nja kuyimba naye bodyguard bwe yaddayo naga nti akkiriza nemuga naye nga akkiriza nti akkiriza talina mutawaana paka ate olunaku lwaleero okkakasa nti akkiriza muliraanye wano ntudde naye amawano ate nga mbeera ndi muzannyi nze nnannyini lugero amanyi nebigezi bamutakaenda kuyimba muzannyo amawano kubanga tulina kuba fena kubatandikidde bagenda okutandikira paka etulamale yenze omukukasi thank you so much katugendagenda okuba omukyalo omugole waffe oba omukyalo oli yes ali muzannyo era tukatugendirako oba okituli wano then after tugende mu question section director yagenda kubyogera tuli wano olwaleero press conference eno lwa muzannyo amawano ogwa Bisambi Bitereka nazi anet okugenda okubeera ku Butterfly Theatre ennaku z'omwezinga 9 independence day okutandika then 14 ne 15 omuzannyo ogwo yasazeewo asajjakule omuzannyo gwe ogusoose ye nga ye okutegeka abadde azanya ebintu bingi nnyo apandolindoli abamumalidde mustation the house girl ebirala bingi asazeewo leero ategeke omuzannyo gwe ye nga ye tulabe ate atuuseewa nsaga kitiriwano lwaleero ensonga lwaki tuli wano olwaleero tuzze okuba nga tukwasiza wamu ekintu kyaffe kino katukite kyaffe si kya Bisambi yekka wabula ffenna abali wano tukyekeredde nkyekeredde kusaidi abayimbi kuba ngenda kubeerawo ng'omuyimbi okusanyusa ku bantu abagenda okujja n'abaludde okundabako mpaka ku Kusasira abaludde okubeera ku Butterfly Theatre nteka okuba nakoma okubeera wano 2013 okubeera kaakati bagenda kunda bakwate mu theatre mujje mutulabe tugenda okubeera nga tukikwasaganya twekedde muganda ffe Bisambi Bitereka kati naye asajja kule
abade na yanga ina cha nyingiza ku musawo ye ba mu mulabi byabaddako labyo nabyo nabyo nange mulabi ajaitide yenga yeti obola nga yeisamu bwatu nga yomanyi na ye kakati ate twagadde ku runo Bambi mu mukwasize ko muje mu mwagire ba mu mwagide abantu abalala nga mwayi musabalala nsaba muje mu mwagire aina yimu muyimuse bana afufu twenda bagendo kubirawo tuchikozo lokuba tumwagala mtu mulungi twaga tumubererewo banga naye mtu mulungi aina yayi mukabere wensu banga I think omugole wafe ekaseera naye abeeko mukyamu kimbiri kyagamba omugole wafe it's your time.